Abalungi be basinga obungi ababi. Bwe tutyo nate tukomyewo ne pulogulaamu yaffe nga bulijjo. Abalungi be basinga obungi mu nsi okusinga ababi. Erinnya lyange nga bulijjo nze Nantongo, ndi ne mwami mukulu Alex oba Alex Mukulu oba Mukulu Mukulu lyoyagala lyomuyita. Tukomyewo olwaleero. Program eyayita twali tugamba twalaba ebiti ebikola oba omubi mwagwa oba ebikola ababi. Nze nabuuza mukama wange ne mugamba nti bw'oba ondaze ebikola ababi, osobola okundaga ebikola abalungi, oba omulungi mwagwa, oba omulungi omulungi agwawa? Kuba abalungi, ababi luli twalaga nti bagwa mwabo abeeyita ba intelligent, abali unfortunate, abali stupid, abali bandit. Kati abalungi tufuneyo ebina oba ebitaano mwe bagwa oba ebibakola. Ye ke kanyomero mu puroguramu y'olwaleero ke twagala okwogerako ne mwami mukulu Alex. Abalungi nedda, situjja kufuna bina oba bitaano, tujja kufuna eki nze kyenja okukuwa. Omuntu omulungi yaani si kyoyagala okumanya? Agwawa oba ki ekimukola? Nakugambye mu bino tagwamu. Aha, kati nemugamba, waŋŋamba mu puroguramu eyayita nti ebyo bikola babi oba ababi mwe bagwa. Kati nenkubuuza. Bya bibi, bya bubi, kati mpe bya kabi. Aha, mpa ebyabalungi, mpa omulungi waagwa, mpa ekikola omulungi. Kankugambe, intelligence. Ebyo twabiri mu puroguramu eyayita. Anti banditry, ebyo byonna byetwayogerako byababi. Sibiko, nedda. Omulungi mwagwa tebinnyonnyola mubi, mulungi binnyonnyola mubi. Bwe twakiwumbawumba mu puroguramu eyayita, era nenkusaba nti bikozesebwa ababi. Nenkusaba nti bwe tulidda ompe ebinnyonnyola oba omulungi mwagwa. Munnyonnyola n'ekintu ekyo omulungi nti abetentebwa enfunfu. Omulungi abetentebwa enfuufu. Omanyi enfuufu bwe yakula? Omanyi enfuufu bwe yakula? Naye sigenda kubuukira nnyo olwabala. Enfuufu ezitowa. Nedda, naye bw'oba ogipakidde mu kutiya ezitowa. Nedda. Naye bw'ogikwata bwoti tezitowa. Ah, woba opakidde Oba ettaka, pamba. ttaka, gweopakidde ettaka, teri apakira kutiya ya nfuufu agijjeewo. Gwali omulabyeko nti nina ekkutiya y'enfuufu? Tafaayo kugikuŋŋaanya. Enfuufu teyita mu kutiya n'enfuluma, aba atadde mu ttaka. Enfuufu lwe lusennyente. Nedda, olusennyente luba lwa musigiri. Olusennyente manda. Naye bannange, laba generation eno, mbu olwo lwe lusennyente. Kale laba, tebamanyi Luganda, tebamanyi Luzungu, tebamanyi Luswayiri, bamanyi emoji. Emoji gram. Kyekyo, buli twogera tuyongezaayo, naye Kakati, kikino ekintu ekikola omulungi, gambye omulungi abetentebwa ki? Era singa omulokole okeera ku makya noga nti, "Ayi Mukama, mbetenta enfuufu, ntuuke ku kiseera Bannange. enfuufu esobola okumbetenta." Mwami mukulu, Obugonvu obwo tebuliiyo. Obumanyi bagamba nti mu Katonda tobeera na mutima ogw'ejjinja, beera n'omutima ogw'ennyama, omutima omugonvu ogusobola okugondera ebintu, ogusobola Nakutegedde dda. Je, kuba nze wantegeeza dda, naye nsaba balabi ba Dream TV obategeeze, kuba nze nakufunye dda. Wetwatandikidde nga sinnakitegeera, naye kati nakufunye nnyo. Omutima ennyama, omutima ogw'ennyama omugonvu ogusobola okugondera embeera ey'okubonaabona, ey'essanyu, kubanga si buli mbeera nti osobola ogigumira. Waliwo abatasobola kugumira ssanyu, waliwo abatasobola gumira nnaku oba gumira bulumi oba gumira kufiirwa. So omulungi, singa omulokole wenna ogamba nti, "Katonda wange, nsaba enfuufu embete nti mbeere n'omubiri, obulamu bwange nga busobola obugonvu, obwetowaze, obuwulize, byonna ng'obigassa, ebyo bye bireeta obolela omuntu okuba nga bw'omuyiira enfuufu emubetenta. Omubi enfuufu tesobola mubetenta. Bw'ogimuyiirako bw'oti, oba omala budde, oba omala budde. Bali babetentebwa mayinja, nyondo, mani bikompola. Omubi abetentebwa bikompola, mayinja, sabasaba, ebintu ebifaanana bwe bityo, ebintu ebizibu ennyo, emiggo. Owulidde, kitange yalina omuggo, yakuba omulaalo nga ndaba ne mpulira nga nze gubakubye. Owulidde, yakuba omuggo gino emiwanvu emiganda egy'Abaganda egiriko n'endoddolimeeri badwa kalaalo ne katuula ne keefunya bwe kati, naga nti nfudde banna. Nze nawulira obulumi, naye alinga eyakabetenta. Owulidde, yakuba kaaki? Kale nno nzijukira nange nabagambako nti kitange yalyoka n'afa mangu, kubanga kati ngaebyo ebyokkuba nandibiize byonna nzi singa kati ndi kubalaalo nkuba bukubi, naye yakuba akalaalo sebo akuwulira bubi, nange nempulira bubi. N'olwekyo okubetentebwa wano, omuntu okumubetenta kizibu nnyo, wadde okumubetentako akagulu akaki akanaswi tosobola. Kalube luviiri. Bwaba minisita, ye bwaba minisita, ne bwokuba ekikompola nayinza obutabementuka oyo gwolaba. Olidde, nolwekyo omulungi ojja muga nti ojja muvuma, sijja kwogera kigambo kyakuvuma, naye ekigambo kyekirungi ekivuma. Mbadde Kakati omulungi ojja muvuma, tajja kufaako, ajja kusirika, omubetensi ng'atambula. Owulidde, omulungi ojja mukola ekintu, tajja kukugamba kintu, oba ajja kukusabira oba ajja kukusonyiwa, naye tajja kukugoberera. Eri example gye nakuwa eya bamonkusa ababiri abaali beetisse omukazi, omu eyeetikka omukazi n'amusomosa omugga. Tebakkirizibwa kwetikka bakazi wadde okubalinaana, naye omukulu w'abamonko ate ye neyeetikka omukadde n'amusomosa. Baali babiri omumonko, naye omukulu ku bombi ye yakwata omukazi n'amusomosesa omugga. Kati ono omuto n'abisigaza, yeetikka omukazi, oli yamutadde dda, naye ono n'agenda muliko omukazi, amwetesa, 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 amwetesa. Nolwekyo omulungi teyeetikka migugu egyo gwe gyogambye, teweetikka ekirwaza abantu diabetes, mwetikka nnyo. Gonda nosanga omuntu ng'ayombera ng'ayomba n'owa bodaboda, naye ng'ate ye ali mu mmotoka ye, naye ng'ate ayombesa owa bodaboda. Kale laba oyo avuga atya, laba kale abo abasiru abo. Kati n'ogamba omusajja talwale diabetes, ono ali mu mmotoka ye, ye atudde, pressure, avuga atudde, oli otudde ovuga, oli omusajja ali bwati, simanyi ku biki yanyoola bino. Naye tobimanyi. Gwe tobimanyi, omusajja obuzibu bwaliko. Kyembuuza, gwe tobimanyi bwe babiyita ngaobigezesa? Sibimanyi, nze nali nvuze epikipiki, nagisanga wanvuga epikipiki, ndi mawumawu. Ffe abavuga amapikipiki ago twabayitanga bamawumawu. Wavugako ku gaali? Ya, gaali nagivugako. Twalina kitange Kalemba ng'atwazika eggaali ye, yali mulema nga nyimpi nnyo, kakati nga naffe tugituuka abaana abato. Njagala ottaanya ensonga y'okubetentebwa enfuufu. Okubetentebwa bwe bwetoowaze obw'ekika ekyawaggulu, toba na malala, bwe bakugambako okkakkana. Omufuzi bwe bamugamba kakkakkana, naye ate si ye ku kajjala. Omufuzi akkakkana n'omufuzi akajjala banjawulo. Akkakkana si ye mulungi, akajjala Tukifunire ku level y'amaka, taata awuliriza. Si taata awuliriza, taata akkakkana. Taata akkakkana ne taata akajjala banjawulo. N'omukazi akkakkana mu maka ne maama akajjala. Ne maama akajjala, bombi babeeramu. Omukazi oyinza okusanga nga yakajjadde mu maka nga tomusobola, nga tabebentukwa, tabebentulwa. Nga yeetagisa kikompola. Kikompola baddu, naye basenga be bajja, bamaama be, basenga be n'omukazi abalemye. Owulidde, aye n'omusajja ayinza okulema ng'akajjadde mu maka, alemye. Owulidde, ayina ekyejo, tayagala kunaaba. Naye mu nsi eno, babalabi ba Dream TV, nsaba kyengenda okwogera saagala kibakyuse mu ntegeera y'okubetentebwa nti kyekikola omulungi, naye njagala kubuuza mwami mukulu nti mu nsi eno eyaffe Uganda nga bw'ogiraba, nakyogedde wali nga tugenda kukyogerako ekyokukwata wansi ne waggulu, nogamba ensi tekwata wansi na waggulu. Ffe tugikwata wansi ne waggulu oba wakinyonyodde. Olowooza waliwo ayinza oba obugonvu obwo bwonnyonnyodde obukola omuntu omulungi bukyakola, buyinza okukola? Anti Kiki kino, mwami mukulu? Bukola. Obeera ovuga. Tutera nnyo okugamba nti teweevuga, kubanga tumanyi wasiwasi abeera ku kkubo. Obeera ovuga, gweolina sense lane, omanyi standard we bitambula. Lane sense ya Eh? Lane sense. Lane sense. Oli najja gyatalina kuyisiza, ye naayisizaayo. Ate nakuyisa, ate gwe oba n'omukubira eŋŋombe, gwe tolina mpisa ya kkuba ŋŋombe, naye kati fe abamu naye okuba eŋŋombe oyagala muga nti oba era ogenda kunkoona, ate nakuvuma. Kati weenoonya engeri gy'obetentekamu, obeere mubetentefu ng'enfuufu. Ozaayo buzza ndabirwamu yo, n'ovuga emmotoka yo n'ogenda, n'olowooza abaana bo, n'olowooza mukazi wo oba bbaawo, kyakiyo, n'olowooza ebirala. Omalako omuntu gw'otoobe naye mu ggulu, omunoonyaako ki ku nsi? Naye abalokole, nze ntera okugamba omuntu nti bwe mba siibe naawe mu ggulu, seetaaga. Sirina kyenkwagaza. Sirina kyenkwagaza wano. Omalira budde, owulidde? Nze ndeka kakati manya ntya nti tojja kuba nange mu ggulu? Onoomanya otya nti Amateeka weegali ge tulina okuyitamu. Bw'oba siga oliko, manya tojja kugenda wa mu ggulu. Abalabi ba Dream TV, programu eyaggwa twabeera twalina ebiti bina ebikola oba omubi mwagwa oba ebikola omubi, nga omulungi ye tayeesembereza. Tekikwetaagisa kuba kino okuba omulungi, kuba yasoma okuba omulungi. Mu programu eno yennyini gye tulimu, nasaba mukama wange ne muganda nze njagala onyinyonyole omulungi alabika atya, oba ki ekikola omulungi, oba omulungi omunnyonnyola otya. Kineewunyisiza, namusaba bina, ampadde kimu, nti omulungi abetentebwa nfuufu. Abetentebwa enfuufu. Abetentebwa enfuufu. Enfuufu, ng'omuyiridde bwoti, abebentuka, amementuka. Mu lulimi olusingako Oluganda simanyi bwe nnyinza kinnyonnyola, naye nga bwe tumanyi enfuufu bwezitowa, how light enfuufu bweri, bw'ebanga esobola okukubetenta, tukitegeere nnyo oba tukitegeere bwe tuti nti gonda nnyo eri buli mbeera ekweŋŋanga. Mu maanyi ga Katonda. Mu maanyi ga Katonda. Kubanga okugonda tekitegeeza bunafu. Omanyi pamba agonda? Yes. Naye pamba akola olugoye lwoyambadde. Ebyayi tebigonda. Naye tekikola lugoye. Tekikola lugoye. Wali olabyeyo olugoye lw'ebyayi nga balutunze? Naye kapamba kagonda bwe kati, naye se bwe bakagatta bwe kati ne kafuuka wuzi, ne kafuuka ekyo, ne kefuula bbereegi, kakola essaati n'ojambala emyaka egi. Naye ng'ekyayi kiri wali kyo kikaluba, tekimementukulwa nfuufu. Akolamu cotton wool. Owulidde? Ebyo byonna ekyayi kyo kiri wano, ekyayi kyekino ekibeera ku kitooke, tekimementuka. Beba abasajja bano, abasajja abazibu, abazibu abo abali intelligent, abali unfortunate. Akunyumiza, waliwo omuntu omu eyali unfortunate, yagamba mbu ye yagira ku loole y'amanda okuyimba. Kakati bw'oba wagira ku loole y'amanda, ennyimba z'oyimba ziyinza okubaamu amandanda bwe bityo bwe bityo. Kitegeera amanda wate weewaana olwokuba wagira ku loole ey'amanda. Anti nagira ku loole y'amanda, naye mpiseemu, am there, ndi mbire. Kaakati nno Abo babaadi abo kaakati gye bali. Nno gye bali. Kakati omulungi taba teyeewaaniramu, ekyo kiba kyamwetoowazisa, nga te tekimuleetedde malala gagamba nti olw'okuba najjira ku eyo, kanyimbe ennyimba ezitategeerekeka n'ebintu ebitategeerekeka, kubanga abantu bye baagala. Ani Tugezaako yakutuma nnyo okulinnya loole y'amanda? Tugezaako nnyo ku puroguramu yaffe eno obutagamba bantu kyakola, naye okukkiriza okumementebwa enfuufu kyetaagamu Katonda. Nnyo nnyo. Kubanga abantu banyiiza papa buli Mwakaluba. lunaku. Mwakaluba, mwakaluba baba kubanga muli bato. Baabakuba okulima emmwanyi. Abantu ne bagiyita kibooko. N'ogamba kati ono muleke, mulekere ki nga simugambye ekigambo. Ate ng'olina okwefuga n'omementuka. N'omementuka. Ah. N'ogamba nkirese. Kati nno genda kati ku Bayibuli yennyini nti nfuufu mu nfuufu. Nevu muvu. Bw'ofuna problem fuuka mu enfuufu, gonda ng'esobola okumementuka. Gonda, gonda weekiri. Fuukamu enfuufu awo katono naawe. Waliwo omukyala bamubuuzizza nti ki kyama ki ekikuwangazza n'ebbaawo okumala emyaka, babadde bacelebratinga 90 years nga bali mu bufumbo, n'agamba bugonvu. Bugonvu, ya. Simple, yakyogedde bwogezi, n'agamba bugonvu. Omuntu akaluba ne bweguba mubiri nga gukaluba muzibu okubeera naye n'okwagala. Alina ekibiri kikaluba kaluba kiti asaagala. Kwegamba oba olumakanika nze simanyi, naye nga kwegamba obugonvu obwo bwe tutalina, nange sibulina, sijja kubalimba, sibulina. Sigamba nti nze Alex Mukulu bwe bananjiira enfuufu nja kumementuka. Ffe bamu ku abo abasaana ennyondo, batufe amayinja, amayinja batuba amayinja tumementuke, kubanga ffe tumementukulwa mayinja si nfuufu. Omulungi amementulwa ki? Nfuufu. Ekitono ennyo bwe akyenenya. Munsasire mu kanyomero kano kennyini akolwaleero nti ki ekikola omulungi oba omulungi omunyonyola otya? Era twabadde tuwandiise wano nga tugenda kuzza ensonga eri gye twali tulese nga tetugyogeddeeko, kati ye kennyini yagireese, naye nga tubadde nkakasa mukitegedde. Gundi baamukuba ekikonde kano akavubuka, nkayita kavubuka kuba taata wako nali mumanyi, Houston, ono abuulira enjiri ku TV, balina church, the biggest church in the United States, bagiyita batya eri Houston? Omwana yaani oyo, Leslie? Nodda, si Leslie. Okay, bamukuba ekikonde. Kati nedda, bamudescribinga nti bwomukuba ekikonde abuuza ggwe nti olumiddwa, olumiddwa? Kwegamba okumanya bulungi ye omukuba ekikonde gwe gwaba asaasa naga nti olumiddwa. Kwegamba ye tayinza kuga nti ate onkubye nti oba nnumiddwa, ate asaasira ggwe oba ekikonde kyakukubye kikulumye. Kati ekyo ekinyonyola nti ekyo owulidde? Bwe bamukuba abuuza amukubye nti, "Are you okay?" Yes, ekikonde kikulumye? Kikulumye. Are you okay? Are you right? Are you feeling okay? Are you feeling better? Naye nga gwe wandibadde osuubira akuyombesa omukuba ekikonde, oyo ye muntu mulungi alumirwa ggwe, kuba amanyi nti w'omukubidde totegeera bulungi, kitegeera? So Mwami mukulu, omulungi abetentebwa buli kintu. Owa boda akuyita mu maaso bajwi, gwe ngaomuga nti mukama wange, omuleka agende. Genda maaso. Katonda bwatyo bwakoze eki, ate tudaawo omuyombese mu mmotoka ate nga ye takuwulira. Naye papa, N'omuvuma n'omuvuma naye nga takuwulira, lwaki tolwale? Abantu speed eyo kyenagambye, speed tekukkiriza kumementebwa nfuufu. Nkugambye nno. Embeera eri mu nsi tekukkiriza kumementebwa nfuufu. Ne weweetowaza oddamu ogenda okuwulira nga waliwo akutukutteko n'agamba naye kati ekimala kimala. Era we waliwo enjugayuga nti naye kati ekimala kimala, ono kamulage. Ate awo we wali akazibu nti awo wennyini enfuufu olina okumementulira awo. Naye awo olowooza si omuntu walwalira nga Anti kakati bw'oba tobimanyi bino bye twogera, bw'oba tobimanyi nti you have to allow ekintu okubetenta, owulidde? Gavumenti erina okubetenta, tojja kusobola gijjako, tojja kusobola givuganya, tolina Naye idea, erina tolina idea naye naye eri yennyini better. erina okukkiriza abantu bagibetente, ebeereko Aha, eŋŋonvu. Ate awo ogira olindako, awo tugenze ate mu kiti ekirala nti tugira tulindako ye Tweyanzizza. Ye transit gye nabadde njogerako. Naye nga tetunnavaawo awo wennyini mu kubetentebwa, mwami mukulu, puroguramu eyeddiridde eno twayogera ku kkabyo. Kabyo. Ekkabyo. Ekkabyo kyekimpozi lyolina. Obukambwe. Obukambwe obirina. Ebboggo. N'obusungu. Ate obukambwe n'obusungu enjawulo eriwa? Obusungu. Obukambwe symptom ya obusungu. Obukambwe symptom ya busungu. Obusungu symptom ya bukambwe. Obukambwe oba osusseewo. Nsobola okusunguwala naye nga siri mukambwe. Whatever. Malayo kyoyagala. Nanti twakyogerako ntugamba nti lwaki mwaba kuba nabikugamba n'ongamba obikkiriza obiri. Sibiri. Bindi. Bindi sibiri. Okkiriza nti bye binneesibako. Okkiriza nti ekkabyo. Okkiriza nti ekkabyo. Diri Alex Mukulu. Omanyi waliwo ekigambo kye tugamba. The I am and the I am not. So the I am mumanyi. The I am you are not tomumanyi. Naye mumanyi. Kati ani. Naye nsobola gwe okwambalira the I am oba the I am not. Ani I am not yo gwe. Singa nkugamba nti nze professor. Erinnya lyange nze Professor Alex Mukulu. Nkuwadde the I am you are not. Yeah. Ate the I am you are. The I am Alex Mukulu. Kati mpa bino bino bigwawa. Biriwa. The kabyo obukambwe. That is the Alex Mukulu I am not. Tobiri bikuli. Bindi nze sibiri binneesibako. Sitaani abinsibako. Lwaki tobyeggyako mu ngeri Kubanga nwana nabyo, nwana nabyo. Mu ngeri y'okubetentebwa. Kubanga buli muntu akweŋŋanga, buli muntu akusinkana bino byayogera gy'oli. Mbetenteddwa nnyo singa sibikkiriza kumbetenta. Singa siriiwo. Naye nakkiriza. Ne ŋŋumira Muteesa, ne ŋŋumira Obote, ne ŋŋumira Amini, ne ŋŋumira Museveni, ne ŋŋumira Binaayisa, ne ŋŋumira Mulule, ne ŋŋuma, ne ŋŋuma, nakati nkyagumye. Okitegeera? Kwegamba byo biri bindi nze sibiri byagala okunneesibako. Omanyi waliwo okubanga omwenge gukwesibyeko nga gwe gukuli, nga gwe toguli, nga togwagala. Obwenzi ne bukwesibako. Ne bukwesibako. Okuloga. Ne kukwesibako naye nga gwe toli mulogo. Kati why don't you allow in okubetentebwa enfuufu kyendiko? Lwaki Mwami Mukulu? Omanyi Mwami Mukulu bannange abalabye ba Dream TV ndi mu nzikiriza ya Kiyisiraamu naye akatono ke mmanyi ku Bayibuli akasooka nakajja mu masomero ge nasomera mu gaali ga Kikristaayo akanene ke mmanyi ke nayongerako n'okuba nga nkugamba nti Bayibuli egamba bw'eti nakajja wa Mwami Mukulu. Mwami Mukulu yansomesa Bayibuli mu mpola mpola nga tayingambye nti kwata kitabo naye nga ngamba Bayibuli, mu Bayibuli mulimu kino, mu Bayibuli muli kiri. Nkumanyi oli musajja oba oli mwami mukkiriza oba sinamukkiriza omanyi nnyo Katonda olina engeri gye wantegeezaamu nti Katonda mulala nnyo. Katonda amanyi nnyo. Akumanyi nnyo. Nze simumanyi nnyo. Kati nkyogere nti okuba nti oli close ne Katonda kuba lwakuba mmanyi nnyo. Omuntu ono simanyi bwe nyiza kinnyonnyola naye nze mumanyi bwe nti nti ali bw'ati ne Katonda tayawukana naye. Muyinza omulaba olw'ekkabyo nti ayinza okuba taggwa maviivi naye alina obudde bwe yebbamu awo ne wetuba mu rehearsal n'ayogera naye. Nakibba ku mmange. Ne yebbamu. Ne weekweka. Ne yeewamba nze mba mumanyi gy'aba alaze. Oyinza omusanga nga asazeeko bw'ati akoze bw'ati n'olowooza oba akooye naye ng'alina gw'ayogera naye. Era alina nnyo enjogera egamba nti Katonda wa Alex Mukulu ataggwa malojja. Taggwa malojja. Bw'aba taggwa malojja lwaki tomugamba ebintu bino ekkabyo n'obukambwe abantu bibakutyako n'embogo n'abikubetentera ne biggwawo. Kituufu nnyo naye tugezesebwa muliro, tuyita mu muliro, eggulu lyakulwanira, waliwo eriggwa. Pawulo lye yalina muki mu ngatto mu kigere. Eriggwa eryo lirina kye litegeeza bingi. Eriggwa oluusi omulembe gwa Pawulo, eriggwa terijjika muki mu kigere. Eriggwa bwe likufumita ne limala livundira mu kigere nga tebalijjeemu, ofuna problem, olwawo nnyo. Oyinza okusanga nga olwadde n'ekigere kizimbire ddala kyonna n'okugulu. Nolwekyo Katonda of course akola, naye nga byabetenta byo biggwawo, oba waliwo abongerako ati ababi oleme kumementuka. Waliwo abatakwagaliza kumementuka, waliwo abatakwagaliza kwetowaza, obeere eyo oyonoonekere eyo. Akanyomero ko puroguramu yaffe ey'olwaleero kabadde kagamba nti ki oba omulungi afubutukawa, oba mulungi atuulawo, oba ki ekikola omulungi? Kkiriza mu mbeera yonna, omufuzi akuliko, taatawo wooli, headmaster, byonna kkiriza omete obetentebwenga. Kuba enfuufu mu nfuufu, naye agenda kumementuka obudde bwonna. Tubaagala nnyo abalabi ba Dream TV. Erinnya nga bulijjo Nantongo, ne mwami mukulu oba mukulu mukulu Alex Mukulu abeerawo okutulungamya wano nawali. Mwebale nnyo okubeeranga naffe ku Dream TV mu puroguramu yaffe Abalungi Be Basinga Obungi. Nfuufu mu nfuufu, vu mu vu. Katonda abakuume.